Mbalamusiza mikwano gyaffe abalungi abatuuliriza ate nammwe abatulaba. Mwebale kwekumira kweno yokka, mwebale kwekumira ku Salt Media. Mwebale kwekumira ku Salt FM zonna omukaaga nga bwe ziri okubuna eggwanga. Mwebale kwekumira ku Salt TV kulaga ekifaananyi okuva ku free to air paka ku DSTV. Mwebale okubeerako abali emitala w'amayanja abatufunira ku Salt Media app. Mwebale nnyo okugyekumirako ate n'okugibuulira bannammwe abalala bonna abali erudde eyo. Mwebale abali ku YouTube ya Salt, mwebale abali ku Facebook ya Salt. Mbaniriza nate mu wiiki empya nzikiriza ng'egenda kubeera nnungi kubanga olunaku lwajjo twasabidde eddala essaala n'enoga. Amagezi twagafunye okuva mu kigambo kya Katonda. Mbakulisayo mu Sunday service wadde nga service gye mbakulisaamu ate kati tugikwatira waka. Naye mwebale nnyo okugikwatira ewaka nga muwa Katonda ekitiibwa. Mwebalire ddala. Mwebale abambadde obulungi. Twafunye bannamawulire baffe baatalazeeko. Mwalabye amawulire gyo ku Sunday nga gakulaga ababadde basinza nga bali waka. Nga olaba nti bamiisinga kukuŋŋaana naye ekyokuba nti Katonda tebamulina eyo mboozi. Katonda bamulina nnyo, beewaayo, olaba nti buli muntu aba yeetegese. So tukwatire awo, tusabe essaala, ekiriwo kijja kuggwa. Ekinaawangula essaala si mubiri na musaayi. Bayibuli etugamba mu Befeso essula y'omukaaga olunyiriri olw'ekkumi nti ffe tetumegana na mubiri na musaayi. Wabula n'abaamasaza n'emyoyo emibi n'egyo gyonna egifugira mu bbanga. Ephesians chapter 6 verse 12. We do not wrestle against flesh and blood. N'olwekyo twekuuma okulabika nti tetulinganga bannabyabufuzi nti ate twekalakaase ate tugambe bannange ekkanisa tezikyakuŋŋaana ate baziggala tukwate ebiti. Obanga Katonda affe mulamu, Katonda affe ng'akola, tunyweze essaala, ani gw'atasobola kukyusiza mutima? Ani oyo agamba nti obanga Katonda waali ajja ŋŋambe nja kugaggula? Ani oyo alina sayansi ng'agamba sayansi agenda kuwangula Katonda? Nolwekyo mbeebaza abakutte essaala okulaba nti ekkanisa amasinzizo gaddamu ne gafuna emirembe gyago. Tukwate essaala egoba akawuka, tukwate essaala ewonya abalwadde, tukwate essaala ereeta eddembe, ereeta emirembe mu nsi yaffe. Ebisigadde bijja kwekola. Mwebale okugumiikiriza, mwebale okubeera ewaka, ne muwa Katonda ekitiibwa, ne mutasagaasagana, ne munywera mu Katonda. Mwebale abakeera ku Mande ng'olwaleero lwa Mande n'ogamba nabadde waakuwaayo ebirabo nadde waakuwaayo ebimbi 10 n'ogenda ku account ya Soprayer mu Centenary Bank oba n'ogenda mu Abasa Bank ng'akalango be tukakuba wano n'oteekayo ebimu 10 byo n'ebirabo byo ate n'oyingira wiiki mu maanyi. Gwe paati yo tolekerawo gikola. Relationship yo ne Katonda eri so personal era ginyweze. Nina omusumba gwe nabadde njogera naye nga ŋŋamba ne musumba kaakati bino ebibiina byonna ebigatta abalokole lwaki bitudde butuuzi? Ne mugamba tiwalokoka kwegatta ku kibiina, walokoka kwegatta ku Mukama waffe Yesu Kristo. N'ekibiina si kyekyakuyita. Tulabye nnyo okubeera mu mulembe ng'ebibiina biraga nti bye bikakasa okuyitibwa kw'abantu era nga bisobola okugoba eyayitibwa ate ne biwa atalina na kuyitibwa kwonna ne bimuwa obusumba. So abasumba bagamba nti Mukama yatuyita. Tutunulire Katonda, tetutunulira bibiina, tetutunulira abakulembeze nabo abali handicapped abatalina kye basobola kukola. Tutunulire omukulembeze oyo alina kyasobola okukola ate nga bw'akola aba akoledde ddala. Yaani oyo?
ye mutandisi era omukomekereza w'okukkiriza kwaffe nga bayibuli bwemwogerako mu Bebulaniya 12 Bebulaniya 12 Hebrews chapter 12 Bayibuli egamba bweti bakuteekeyo owa Soroti TV tuteekere olunyiriri gwawandiika luwandiike era obikule Bayibuli yo mwebala okubeeranga n'ebitabo byammwe mu programu ey'emisingi. Bebulaniya 12:2 egamba bweti webale kuluteekayo nga tutunuulira Yesu yekka omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waakwo olw'essanyu eryateekebwa mu maaso ge eyagumiikiriza omusaalaba ng'anyooma ensonyi n'atuula ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ya Katonda. Ndudemu Bebulaniya 12:2 Hebrews chapter 12 verse 2 nga tutunulira Yesu yekka omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waakwo olw'essanyu eryateekebwa mu maaso ge eyagumiikiriza omusaalaba ng'anyooma ensonyi n'atuula ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ya Katonda. Kaakati ekyawandiikibwa kino kyetaaga nnyo okukyetegereza. Maabalowooza nti eriyo abakulu b'enzikiriza naye nga mubeera nabaawo nga balina n'emyaka mitono okusinziira ate ku bbanga enjiri lyemaze mbasaasira. Omuntu asobola kubanga alina emyaka 6 oba 65 oba 7 ne begiba 10 ne begiba 2 n'aba nga ye mukulu w'okukkiriza okumaze emyaka egisobye mu 2,000. Okukkiriza kuno abaatusooka bakkiriza Mukama waffe Yesu Kristo. Kristo yalokola bwe wabeerawo obuzibu. Nkijje ku basumba be nabadde njogera nabo ababadde bagamba nti olaba n'abakulira enzikiriza zaffe batunula butunuzi. Bakulira zammwe si zange. Balina be bakulira be babuzaabuza era be bakulira mbasaasira. Kubanga ababakulira abo tebalina bwakabaka bwe bagenda kubayingizaamu. Abaatusooka bonna emyaka gyonna by the way ne mu Uganda okulira nti waliwo abakulidde obulokole nga tuwangala nabo wano nga balina abakazi n'abaana nga bali kuno bali abanywa nga bagenda mu toilet okulira nti waliwo abakulira abalokole tekinnaba kuweza myaka ndowooza 25 tekinnaba kuweza myaka 3 era ekkanisa yali mu maanyi mangi ng'abantu bamanyiganye naye nga bamanyi abakulira nga ye Mukama waffe Yesu Kristo. Bano abalina omululu abeenoonyeza ebyabwe abaddira obulokole ne babufuula ng'ebibiina by'ebyobufuzi kubanga lwaki ng'ambe nti babifuula ng'ebibiina by'ebyobufuzi. Ebibiina by'ebyobufuzi by'ebibiina ba pulezidenti ne ba secretary generals n'ebitebe ku nsi. Naye bw'eba nzikiriza ya Mukama waffe Yesu Kristo tetulina pulezidenti tetulina secretary general w'obwakabaka bwa Katonda nga ffe twamulonda era tetulina kitebe ku nsi. Ekitebe kyaffe kiri mu ggulu newankubadde nga Mukama waffe ali naffe naye ate ali mu ggulu. Atugamba mu Yokaana 10 nyawandiika buwandiisi sigenda kubikulayo. John chapter 14 from verse 1 atugambirawo nti emitima gyaffe tegibaamu kweraliikirira. Agenza atuteekereteekere ebifo eyo gyali naffe gye tujja okugenda. Waliyo ebifo bingi atuteekerateekera. Naye ate n'atugamba mu Matayo era wandiika buwandiisi Matayo 28
okuva ku 18 okutuuka ku 2 Bayibuli egamba n'asinkana abayigirizwa n'abagamba nti mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi era namwe kati mbafuula abayigirizwa mbasindika. Yesu ye yeerondera abayigirizwa, Yesu ye yeerondera abatume, ye yeerondera abasumba, ye yeerondera abasomesa, ye yeerondera ababuulizi b'enjiri, ye yeerondera bannabbi. Tebalondebwa bibiina bye mwasaawo. Era bwe baba bagenze batwala bubaka nga bw'abo bawadde. Bayibuli egamba Matayo 28 n'olwa 20 n'abaga nti mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri, mufuule amawanga gonna abayigirizwa, mugende mufuule amawanga gonna abayigirizwa, nga mukola mutya omulimu, nga mubayigiriza okukwatanga nze bye nabalagira. Amakulu gaakyo temugunjawo byammwe, temwegunjamu bintuntu birala. Enjiri entuufu kukwatisa abantu Mukama waffe byokka bye yalagira, nga mubayigiriza okukwatanga nze byonna bye nabalagira, nga mubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Si kubayingiza mu mannya g'abantu. Abantu tetubayingiza mu bibiina ebirina ba pulezidenti mbu be bakulembera enzikiriza ku nsi. Enjiri gye tubawa tebabatiza kubayingiza mu mannya g'abantu. Enjiri gye tubawa ebabatiza kubayingiza mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. N'agamba bati Matayo 18 newankubadde nga nabaganya okubikulayo ne bagamba muwandiike olw'18-19 bw'amala ogamba mu kitabo kya Matayo essula ya 28 bw'amala ogamba nti obuyinza bwonna abufunye n'abawa great commission, great assignment. Olwa 20 n'agamba nti era laba ndi wamu nammwe wangi, era laba ndi wamu nammwe okunywezanga ekigambo n'obubonero okutuuka emirembe gino ne giriggwawo. So abasumba n'abakkiriza amaaso gammwe mugatunuuliza oyo ali ewamu naffe, ali naffe ate nga ateekateeka ebifo bye tugendamu mu ggulu. Eno ensi yakaseera buseera, abayinawo n'abatayinaawo bonna bajja kugivaako. Era mu kweteekateeka kwonna kakasanga nga tonnaba kwebaka nti singa enkomerere tusanze mu tulo ogenda mu ggulu. Amakulu gaakyo nti nga tonneebaka kakasanga Yesu ye kkubo n'amazima n'obulamu. Yokaana 14:6 kakasanga Yesu ye mulokozi w'obulamu bwo. Tewali linnya ddala lirokola. Abeetaaga obulokozi nga mubeetaaga okuva mu bantu mbu banaakolawo ne strike, gavumenti etye eggulewo amakanisa, obulokozi bwe munoonya bufu era mu bunoonya wafu. Obanga twagala buli kye twagala kituukirira mu linnya lya Yesu. Bikola by'abatume essula 4 olunyiriri 12 nga bwe nzikuwa bw'oba wandiika. Bikola by'abatume 4:12 tewali mu mulala bulokozi. So tewali na linnya ddala gana amanya gonna ge bagenda bagunjagunjawo ndooza tutuukire gundi anaatuwogererayo, ndooza tutuukire gundi anaakitukolera. Ago gonna kwe kubula kye kizikiza. Omwana w'okubula bw'atyo bw'akola emirimu n'akulemesa okugenda eri Katonda n'akuyamba n'akuugula n'akutwala ku bintu ebirala. Era abo bwe mutaabeegendereze abeeyita abakulu b'obulokole mujja kugendanga n'ekuntaana zaabwe musabireyo ebyamagero wangi. Okubula kutandika kutyo musooka ne muva ku Katonda, ku Mwana we ne ku Mwoyo Omutukuvu, ne mugenda ku muntu nga mulamu
n'abalaga nti alinganga ye assistant wa Katonda n'abagamba nti ye president w'ekintu kyonna kye mulimu newankubadde ng'ekigambo president taba na lunyiriri lwakijeemu abamukkiriza era basobodde okuyama nga akubirayo akasimu ku poliisi kubanga babeera connected ku nsi abeeyita abakulu ab'ekikulu ekyo njagala okiwulire mu puroguramu emisingi kubanga emisingi njituzeeyo ku misingi eyeeyita omukulu w'ekikulu ekyo nti akulira ekkanisa nti era n'ayamba ekkanisa obukulu bwe bubeera bwa connection za ku nsi asobola okukubira RDC asobola okukubira RCC asobola okukubira police asobola okukubira DPC n'olabanga afunye obuyambi n'ogenda ng'omukkiriza bw'otyo n'akuwa n'ebbaluwa ekukkiriza okubulira enjiri azifutubulirira ku baluwa zaabwe kati bw'afa ababadde bamaze omuyonka bagenda ne basinza ku ntaana bwe kutyo okusinza abafu bwe kwajja kyova olaba Katonda yabuza omulambo gwa Musa wangi Katonda yakigenderera bugenderezi okubuza omulambo gwa Musa wadde entaana ye yes kubanga Musa kategore gye yali alimu yali waggulu nnyo Katonda yamugambako n'omuga nti gwe nkufudde Katonda Alooni mufudde nabbi Alooni mufudde kabona ono mwanyinammwe mufudde nabbi n'alyoka avuga abaana ba Isirayiri okubajja mu nsi ey'obusibe mu Misiri ey'obunyage n'abatwala ne bayita mu nnyanja emyufu ng'amaanyi gali ge bamuwadde nga bamufudde nga Katonda gaabuluza mu nnyanja so bwe batuuka mu ddungu ne baagala bakole ennyana ne bagikola bwe baakola ennyana Musa bwe yasanga nga basinza bintu birala amateeka gabadaleese n'agabakuba in fact ettaka ne limira abantu Musa yateekawo ekigambo nti abaagala Katonda eyatujja gye twava badde eno abagamba nti mwemukkiririzamu abo abajeemu ababaduumira namwe musigale eno ne waddayo batono bali abasigala sayidi eri ku lw'amaanyi Katonda ge lyawadde Musa ettaka ne lyasama ne bavaayo ne liddawo kati bwe bagenda nga bongera okukola effujjo Katonda n'atwala Musa n'amubajjako bujja in other words entaana ya Musa ebeera kubaawo n'abaali baamugaana nga mulamu baali bagenda mukkiriza nga afudde ng'era enkola bw'ogiraba kuno omwana yayemba n'aga nti basiima ogenze basiima okoze eki ogenze abantu bandivudde ng'ebule n'ebweya okusinza omusajja yalina omuggo ogufuuka omusota ne guli emisota gy'abalogo n'agulondawo ne gufuuka muggo omuggo ogukuba ku lwazi ne luvaamu amazzi ensulo yali ajja kusinzibwa so abaana b'abantu bwe bagaba n'ekitiibwa kya Katonda bwe bakitwala bwe batyo ekiseera kituuka ng'abantu bavudde ku Katonda banguyiddwa okusinza ebifaananyi nabagamba ng'ennaku enkaaga zimaze okulangirirwa nti kyaki zijja kulowoozebwako nga bayisewo ennaku enkaaga kyankosa naye saaviisi yange yasooka nabaga nti waliwo ekyetaagisa okutereeza mu kyaki ennaku enkaaga zakwetereeza nnaku enkaaga zakwetereeza abakkiriza mwetereeze abasumba twetereeze kyaki bwebanga eva ku mulamwa eggwanga liba liva ku mulamwa kyaki bwebanga ewaba eggwanga terisobola kusigala nga liri straight so abaddira obuweereza bwa Mukama Yesu Kristo ne babufuula nga political parties
ne bufuna ba president ne ba secretary general ne bitebe ku nsi ebitebe bitaliko badamanya agawonya senyiga ne bawugula abantu okuva ku kitebe kyaffe ekiri mu ggulu abalokole bonna ab'emyaka 5 mu gyenkaga mu gyensanvu mu gyekinaana mu gyekenda mu 2,000 actually okuva ku 2,000 abalokole ab'omululu we batandikira okuwugulawugula ekkanisa abantu ne batandika obutayogera nti ekitebe ky'abalokole kiri mu ggulu. So tugenda otuuka mu 2020 2020 ng'ekkanisa yagwadde ebitebe biri ku nsi abakulu babanoonyeza ku nsi n'omusumba yandibadde asaba eyamuyita abiyingiremu naye akeera n'akwata ensawo ye n'agissa ku mugongo n'aveeyo gye muva ewala n'ajja n'asimba akaggo mu kibuga anoonya omukulu w'abalokole amutaase. Muligenda nabo mugeyeena oli program emisingi Zaburi 11 olunyiri olwokusatu Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kikyo omutuukirivu kyayinza okukola. Oba okitegedde okuseeseetuka okuva ku misingi up to that extent. Obanga pastor takimanyi nti mukama we ekitebe kye kiri mu ggulu ng'akeera ku makya n'ajja mu Kampala anoonya omukulu w'obulokole saasira gwakulembera. Saasira gwakulembera. Saasira layini yonna gwe banoonya nga bamuyita omukulu w'obulokole n'abamunoonya basaasire kubanga enkomerero yaabwe eri ki? Amazima gakyaliwo. Bwe tuuka ku mavivi ne twenenya bano abasajja abakulu ne be tubavaako abaabula kuba ne bw'okola otya bye baakalya mu bukulu bwe beegabira obutali bibiriko. Mu Bayibuli okuba weetandikira teyina kigambo president era Katonda si ye president w'aba president ye kabaka w'abakabaka. Mande tugitandikide mujiya nige mazima ge wetaaga okumanya. Pastor omubuuze nti tuli wansi waani owulire kyagamba. Bw'akugamba tuli wansi wa gundi nga tagambye wa Yesu seetuuka mpola mpola ononye ekyaki endala. Bino byonna byolaba ng'ekyaki esobola okuggalwa ekikuubo ne kiggulwa. Kyaki esobola okuggalwa ne batagikiriza kuleeta wadde haafu naye baasi neggulwa nereeta haafu. Bubonero bwa nkomerero. Noonya woogwa. Find where you belong. Oyinza okuba nga woogwa ogenda mu muliro. Bayibuli egamba nti omukulu w'obulokozi ali ogu era omulokozi ali ogu. Ebikola by'abatume 4:12 boogera ku Yesu ye mukulu w'obulokozi. Bano abaali baagala obukulu bakwata Petero ne Yokaana ne babasiba ate ne batandika okubabuuza maanyi ki agabakoza bino. Bikola batume essula 4 Lw'omunaana olw'omwenda olw'ekkumi 11 Petero n'ajjula omwoyo n'abagamba mutwaleyo obukulu bwe mwegabira temuli bukulu bwamu muli bakulu banzikiriza temumanyira kumanya maanyi gye gava. Mukitegere nti ono ayimiridde kubanga bali basitudde omulema eyali awezezza emyaka 40 mu bulema bwe eyatulanga ku mulyango gwa yeekaalu ogwayitibwanga omulungi. Mu Bikola Batume essula 3 bamusitulira gwafuuka musango. Abantu bano abeefuula abakulu baagala nnyo abantu ababonaabona kubanga ababonaabona ebeera projekiti. Nkiddemu gumu tokiwulidde. Abantu bano abeefuula abakulu b'enzikiriza abakulu b'obulokole in particular nze bendiko baagala nnyo abantu ababonaabona abantu abatamanyi mazima kubanga ababonaabona abo
ebeera project ereeta sente mu kifo ky'okulaga Yesu eyabafuula abantu bakuŋŋaanya bukuŋŋaanya sente babasonda busonzi muleete ku sente tuyambe abatalina mmere muleete ku sente tuyambe bamulekwa muleete ku sente tuyambe bana ab'ejjindi enjala bali bubi muleete ku sente bwagira n'atikayo kalole kamu ne mulowooza nti ze mwawaddeyo zakozeseza kumbe ze mwawaddeyo zizimba woteeri ze alina okulaga abali obubi abazungu babalaga nti eno tuli bubi n'omubuuza nti gw'ozaalibwawa. You are also born in Africa. Why aren't you suffering like the others? Nagamba Christ saved me. Then tell them that Christ who saved you. Babulire Kristo ye yakuyamba. So sikunda ku TV okusoloza sente oba okulimba president titwagala kalirifu ennaku zino abakkiriza abafe bonna enjale bamalawo abakkiriza abamu abakkiriza mmwe oyo akuwa emmere nebeera mu njuyo lwaki tomutegeeza bano oba oyagala okusakira emmere oba okitegere kyeŋŋamba kikugwanidde okumanya gw'obakkiriza tuli wakati mu kigezo tunaakaabiraani embeera ng'etuyinze tunaakoowoolaani embeera ng'etuyinze ani gwe tunaabulira ebizibu byaffe ng'ekkanisa eri under attack tunaabibuulira ate atasobola naye kweyamba tunaabibuulira atamanyi lunaku lwalifa tunaabibuulira mulya mmere munnaffe ekkanisa erina ekyokukola ennaku enkaaga za kkanisa kwetereeza olwabo abali innocent ennaku enkaaga ziyinza obutawera ziyinza okuwera Katonda n'asaasira abali innocent beeyongera okuzimbibwa abali deliberate nga mugenderera bugenderezi okuleka omukulu w'obulokozi akomawo okukima ekkanisa mujja kuzikirira olwaleero njiri enkya musango Sabasumba bembaddeko nabo mbagambe ne mbaga nti ne wiiki ebadde binasisinkana today is Monday nero nyina bendabye ne mbaga nti mwerabidde mutya yabayita mwerabidde mutya okusaba mwerabidde mutya okukkiriza why have you lost faith Bible yatugamba mu kitabo kya Yeremiya essula 17 olunyiriro olwokutaano nti akolimiddwa yeesiga omwana w'omuntu akolimiddwa yeesiga omwana w'omuntu Yeremiya 17:5 ziwandiike sigenda kubikulayo akolimiddwa yeesiga omwana w'omuntu bano abantu bemwesiga nti be bakulu b'obulokole olusimbulawo ng'alinga agenza obboogerera ayogerera lubuto lwe era bwe bamuwa kye bamuwadde ng'akomawo ng'asirika ate tibagikako toyinza gamba nti ono takola kaveeko bw'oba onoonya olumba olunaakutta amangu okumanya abantu baava ku nzikiriza ne badda mu byabufuzi tandika okubuuza nti pulezidenti gundi eyeeyita ow'obulokole pulezidenti w'obulokole avaako ddi ye ng'aluddeko ombulira oba oliweza wiki nga teri wa mundu akunoonya nkiddemu okumanya waliwo okuseesetuka kunene okuva ku mazima abeeyita ba pulezidenti ab'obulokole abeewandiisa mu intelligence council bo tebakyuka oba okitegedde era bw'oba owuliranga ensi ogikooye tandika okubuuza omu ku bo genda mu mawulire genda ku mpapula z'amawulire genda ku radiozi ng'ogamba gundi aluddeko tuteeka okulonda okulala ombuulire gy'olimalira so oba akugasa oba takugasa ali ku lulwe
obwesige bwamwe mubujje mu baana b'abantu mu buteeke eri Katonda obwesige mu bujje mu baana b'abantu banoonya byabwe na baana baabwe ennaku gy'oka batemuluma na munaaka Monitor yafulumya eggulire nga ligamba nti abeeyita ba pulezidenti b'obulokole oba abakulembeze b'amadiini bagambye pulezidenti nti abongereyooko akanabayisa mu nnaku 6 additional covid relief ene bayisa mu nnaku 6 kati mmwe nabalaba ddanga muyomba ng'abasumba nti ne wali mu kulonda era ze baawa abakulu bamwe baabayisaawo bwe bato bagenda obayisa ne ku mulyango gw'eggulu mugende muggeyeena eddoboozi mwe liri mu ggwanga temwekwasanga mwatuuza press conference munnyonnyole essubiro nale mwali muyina omukulu ye talina mutawaana president bulijjo his excellency Yoweri Kaguta Museveni bulijjo taba na mutawaana bw'atyo bw'abeera bano abamutuukako be balina ebizibu era mwalina obukakafu nti waliwo akammwe ke mwafuna naye buli abalina akabondo mwe bali abakakulira abo abajjayo akammwe tebakatuusa baabayisaawo and this is a special warning bagenda bayisa ne ku mulyango oguyingira eggulu mwesize abaana b'abantu mugoberera kikyamu kitalo nnyo okubanga ebbaluwa zaabwe ze zifuula amakanisa agamu okubeera amakanisa ofuuka memba n'omwongera muwendo bw'atuuka maaso ga pulezidenti n'amugamba nyinanze emitwalo 3 nga gwe abaliddemu lisiti ze babajjako tezigenda mu ggulu zigenda mu bakulembeze bansi lisiti ze babajjako tezigenda mu ggulu zigenda mu bazungu kusabiriza oli annyonnyola n'agamba nyina abasumba emitwalo 3 balina bakazi baabwe n'abaana oyinza okirowoozaako nti mbayimirizaawo ntya omuzungu neyeruwuunya n'okwewuunya naga tujja kukuyambako akatono naye musumba kyali mu ezo association nga bali bamuwadde ku ssente ze babaweeza emisaala gyammwe wabula ate okujja gye muli ne bagamba ndiza bujja ekkanisayo renew registration twagalayo ogumwaka 7 babba abazungu ne babba pulezidenti ne babba nammwe ne musigala ng'era mwasaamiridde to that extent ne kaakati mulowooza nti banaagenda ne bagamba pulezidenti ebikwatagana n'ekkanisa kanisa bagivaako dda teri Yuda Isikalioti ayogerera kanisa buli amala okwata ekisawo kya ssente kanisa batakyajogerera today mu Bible tugisome tugitegeerenga kale bikula wali mu Bebulaniya 12 olwokubiri Bebulaniya 12 Hebrews chapter 12 verse 2 nga tutunulira Yesu yekka daboke nga tutunulira Yesu yekka kawulirize kakuyingire gw'omukkiriza nawe omusumba omuto oba omusumba w'emyaka egiwerako naye nga wawaba walowooza nti osekiwali nga kyaki ng'ogikwasa muntu naye ng'ogenda okugijja ku Yesu Hebrews 12:2 Bebulaniya 12:2 nga tutunulira Yesu yekka omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waakwo. Only Jesus has the capacity and the power to perfect the church. Olw'essanyu eryateekebwa mu maaso ge eyagumiikirizwa omusaalaba ng'anyooma ensonyi n'atula ku mukono ogwa ddyo ogwa kitaawe n'atula ku mukono ogwa ddyo ogw'entebe ya Katonda. Oba tutegeregana kaakano naffe tuli ku musaalaba tetumutunuulira butunuulisi kuggulawo kanisa tumutunuulira atuwa amaanyi naffe tuwangule omusaalaba gwe twetisse nga bagamba
Tabamu embera yabalabisa lwe lulimi lwe twogera kati. Nabagamba nti abamu embera yabalabisa. Ekkanisa ne bazigulawo olwaleero. Abantu tebagenda kudda wammwe. Abantu abo bolaba abakkiriza bamanyi nnyo okusinga bwe mulowooza. Mwe mulowooza mukulembedde ba muzibe naye guno omulembe gwa abantu abategeera. Kyoyagala okweyita kye weeyita omukkiriza n'akusiriikirira n'akuleka. Wabula n'akyuka n'akuviira otambule n'abo abategeera nga ggwe. So banje ekkanisa kituufu zirigenda okuggulawo nga temukyalina bammemba bagenda kujja. Abantu bwe bali tebannabakuwaba kulwanira bukulembeze bya bufuzi kwewa bitiibwa ekkanisa ng'ekula. Enjiri ng'abantu bagibuulirira wamu. Abaweereza nga balina erinnya eribagatta beeyita abooluganda brethren. Okutuuka le mwagenda nga mujjamu bannaggwano ne mutandika n'okukola ng'enkuŋŋaana ez'ekisiru. God's generals. Who are God's corporals? Mwatandika okwekolangamu enkuŋŋaana ez'ekisiru. God's generals. Baani ba kopolo? Baani ba sergeant? Mu Bwakabaka ba Katonda Yesu agamba nti omuto ye mukulu. Gw'olabanga omutono mu Bwakabaka bwa Katonda ate ye mukulu. Kati gwe yeeyita ajja n'osobola okuba nga twena na kyoli. Mwayagala ebitiibwa by'amagye, ne mwagala ebitiibwa by'ebyobufuzi, ba pulezidenti, ba genero, ne mwagala ebitiibwa by'amadiini gye mwava, ba pulezidenti, ba bishops. Okuba le mweyita ebintu ebyo ekkanisa ebonaabona bubonyibonyi. Wangi okuba le mweyita ebintu ebyo ekkanisa ebonaabona bubonyibonyi. Ekigenda okuddako mujja kuwulira ba bishops amataka ga kyaki bagatunda. Nziremu ekinaddako mujja kuwulira ba bishops amataka ga kyaki nga bagatunda. Ku lwaki? Ani nga bagamba nti embeera yabakosa financially oba banka nga zigatwala. Ebyo byabaawo mu Bungereza awava enjiri gye tubuulira. Amakanisa gaggweeramu ddala ensa n'ekitiibwa. N'abamu ku baasigalawo bali babisiyaga. Era Church of England estrugglinga yalemwa okugamba nti edinawunsinga bali b'ebisiyaga. Kubanga bwe badinawunsinga ng'egwiridde ddala. Church estrugglinga mu England, estrugglinga mu Europe ne mawanga gonna agakulakulana. Ba bishops kasita babajja ku calling ne babanga si ba pastor, si ba evangelist, si ba Bible teacher, si ba apostle, si ba prophets, ne bayingira ebitiibwa. Satan n'amanya nti bawe, it's just a matter of time bishop abase munne. Nakonyeko ku Yeremiya 17:5 Bible egamba nti akolimiddwa eyesiga omuntu. Okebedde notisizo kati wandiika Yeremiya 17 yennyini 7 obuukawo olunyiri lumu. Bible negamba nti aweereddwa omukisa omuntu oyo yeesiga Katonda. Weesige Katonda, weesige Katonda. Abagenda okuwola mu kukkiriza era tebabadde bakkiriza bannaffe, babadde bakkiriza abakkiriza abantu. Naye abakkiriza mu Katonda ekkanisa buli lwesaasaanyizibwa singa gavumenti z'amawanga zikimanyi kenkiddemu. Abakkiriza mu Katonda ekkanisa buli lwesaasaanyizibwa eba y'amaanyi nnyo okusinga ng'ekuŋŋaana. Ekyo yandikiwaddeko obujulizi ate taliiwo.
yandibadde Amini bwe yasaasanya ekkanisa n'abakozi atongoza zisigalewo n'abakozi agoba ziveewo eyabalokoleyo n'afutiza n'akoma eri abantu tebagenda kunoonya nti ani anaatwogerera ewa Amini abantu bakkirira ku viivi basaba olumba olwatwala Amini naye yenyini gyali takkiriza nti yagenda ekkanisa neddawo eyo yaddawo ffe yetuzaala kati eno ey'abagwagwa balowooza nti waliwo bapulezidenti baayo era bwe wabawo ekintu kabatunulire bali bandibanga be banaayogera n'omukulu erina okwetereeza ekkanisa buli lwogigamba nti ogigobyewo olw'ensonga ezitali zimu eba n'amaanyi mangi buli muntu afulumamu ennyamivu mu mwoyo buli muntu abeera jjali nga mwennyamivu mu kwenyamira kweteeyebika bulangiti omuntu akoseddwa mu mwoyo akaabira Katonda akaabira Katonda n'akaabira Katonda n'ono akaaba n'oli akaaba n'ow'egindi akaaba n'ow'eggulu akaaba n'owaawa akaaba n'owaawa akaaba n'owaawa akaaba gavumenti ebeera eri mu buyinza bw'eba teyakikola ng'erina ensonga entuufu ng'eno bw'olaba nti waliwo ensonga ya covid wabula nga yakikola malicious kuggalawo kanisa eyo gavumenti eba egenze it is just a matter of time Amini bwe yabirangirira alowooza tagenze lumba olwamutwala olwava no Tanzania ng'olusaaga Katonda bw'aba yanukula essaala ate yanukula ngeri ebyafaayo biraga nga mu Afghanistan America nga tenalumbayo balina ababuulizi b'enjiri be bali bagenda okuteeka kalabba wangi Afghanistan America nga tenalumba kuba Afghanistan balina ababuulizi b'enjiri abali bamaze okusingibwa omusango mu kooti yaabwe ng'ensi yonna ekimanyi nga bagenda kubateeka ku kalabba ne bafukamira ne bakawoola Katonda olutalo lwava ewatali tebattako n'ogwo Google ng'olabe bali mu nsi yonna babuulira njiri baawona mu mannyo g'abatalibani baawona mu mannyo g'abatalibani omubulizi w'enjiri omutuufu toyinawo omunyigira kubanga Katonda gwasinza toyina gw'omugerageranya naye kyova olaba nga Daniel talina gweyegayirira wadde alina connection ku kabaka Dario naye tagenda wa Dario omuga nti tosayininga kiteeka bagenda kututta akirwanyisa na Saala Daniel essula ya 6 wandiika okuva ku lunyiriri olw'10 ogende maaso bwe yamala okukakasa nti etteeka balitaddeko n'akabonero tiyapanikinga tiyagamba batuuse okunsuula mu bunnya bw'empologoma awo naggulirawo ddala enzigi n'asabanga Katonda wange ayolekera Yerusaalemi n'asabanga emirundi 3 buli lunaku nga n'etteeka lyayise naye alina Katonda omulamu n'ayogera ne Katonda n'ategeezanga Katonda n'amala okwogera ne Katonda n'agenda akola emirimu gye bw'osaba Katonda ng'ogenda okukola emirimu gyo bano abasajja abaali bakoze ekintu malicious ne baketta ne balaba nga Daniel kye baali baagala bakikwasizza asaba Katonda omulala tali kuba Katonda baabwe ne bajja ne bategeeza kabaka Dario era ono omusajja omu ku baana ab'obunyage takusizaamu kitiibwa Daniel asaba Katonda era emirundi 3 olunaku biki ate ng'etteeka ligamba ne bajjayo obuwayiro bwonna ne babuteekaawo ane bamugamba twabako kyokyusa
kubanga okimanyi nti etteeka ly'ekimedi n'ekiperusi terikyuka terikitakyuka nga Katonda kiyingiddemu. Daniel ne bamuleeta kabaka n'anakuwala musajja abadde w'amazima naye nga talaba bwamutaasa abakulu ne balemerako n'asulibwa mu nnya bw'empologoma ne bateekako n'ejjinja n'awandiikako n'akabonero lino lyetteeka ly'amameri n'abaperusi eritajulukuka. Kabaka n'addayo nga yeetisse emikono ku mutwe nga talinawo kyasobola kukola. Oyinza okwesanga nga bannasayansi bawa pulezidenti amagezi n'ayogera ku kyaki nga tamanyi kyakoze n'addayo nga yeetisse emikono kubanga olaba nga famire ejjuddemu Katonda. Pulezidenti akubaawo ennyiriri, maama Janet akubaawo ennyiriri, ani ababuzaabuza ne baggala kyaki ne baggula ekikuubo. Waliwo abawa amagezi naye tujja musimatuka. Waliwo abawa amagezi ye ne yeefunira ssente. Olwo olutalo tuluwangula na viivi. Kabaka n'addayo nga tabitegedde. Bayibuli egamba ekiro ekyo tiyakkiriza ssanyu lyonna. Yakeera ku makya ng'alinga yasuze ku maggwa. Yakeera ku makya nnyo. Najja wali ku ntaana yennyini obunnya bw'empologoma n'alingiza mu katuli akaasigaddewo n'ayita nti Danieri gwe Katonda w'omulamu. Eyo y'enjawulo. Katonda omulamu yeerwanira. Abooluganda temudda mu mubiri na musaayi, tulwanire mu mwoyo. Katonda w'omulamu gw'oweerezanga bulijjo yayinziza okukuwonya mu bumwa bw'empologoma. Nkuwaddewo omwaka lunaku lwa Mande, mbadde na bingi ebyokwogerako naye Omwoyo Mutukuvu gyandaza gye ndaga kubanga abaluŋŋamizibwa omwoyo be baana ba Katonda. Romans 8:13-14 nalwo luwandiike. Romans 8:13-14. Those who are led by the Spirit, they are the children of God. Nolwekyo sisobola kugenda n'agenda yange ndekereye Katonda byaŋŋamba okwogera. Naye nkuwaddewo omwaka weesomere Daniel essula y'omukaaga ogimaleko. Wenkyatuuse kabaka tiyakikola nga ye, tiyakikola lwakwagala. Waliwo pressure y'abakulembeze banne abali mu Bwakabaka. Museveni ayinza oba takikola nga ye, ayinza oba takikola lwakwagala. Kyobalaba naye agira n'amisinga service n'agamba bakabona bonna bajje mu State House bakolereyo service nga yaggwanga. Ekyo nakyo si kituufu. Bakabona abo nga bwe baawukana era tebasaana bayitira wamu. Oba oleese bakatonda bangi n'otuumaawo. Amagezi gensobola okuwa State House obanga waliwo ennyonta y'okusaba mu State House nga baagala okusabira eggwanga bayite abakatoliki olunaku lwabwe basabe bagende. Bayite enkeera Abangerikani basabe olunaku lwabwe basabe bagende. Bayite enkeera y'enkeera Abasiraamu basabe bagende. Bayite enkeera y'enkeera paka bwe banatuuka ku balokole. Abalokole babeere n'olunaku lwabwe basabe bagende. Kubanga ate omukulembeze tajja kubeera, tajja kuba na kyekubiira. Bonna balina okusaba. Naye n'essaala gye bagatta ewamu ey'onfu. Bakatonda banjawulo era olaba ono olutuuka nga agamba mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Omulala olujja agamba bisimillahi rahmaani rahiim. Kati n'obuuza be bamu. Eyo essaala y'abannaddiini abakuŋŋaanye ewamu tekola. Era kyova olaba tewali ava kusaala ate n'ayambuka erubaga. Wangi tewali ava kusaala ate n'ayambuka erubaga. Era tuwali ava Namirembe n'agamba kasita Kampala mukadali wali kumpi kaŋŋende nsaaleko. Enkola z'abakatonda za njawulo. Ow'amatuke Namirembe tomala gayingira muzigiti. Geno naabe jamu engatto kola booti kutama weegolole
fukamira bano bali ku kirala naawe oli ku kirala ne president bw'abeera mu kiwubalo ng'alaba services amasinzo gaggalwawo ng'agamba mujje musabireko wano oba oliawo katonda n'awulira ne bakuŋŋanya bakatonda bangi nkyogedde mutima mulungi state housing eyagala okusaba katonda w'ennyumba yammwe muleme mugatta ne bakatonda abalala mama Janet ali kiriya ku katonda gwasinza abaana bali kiriya ku katonda gwe basinza muzeeyi ali kiriya katonda gwasinza naye kubanga ate bakulembeze bali balina okujja ne basaba naye temubagatta wamu namwe mukimanyi sala tejja kukola katonda wa bujja nga bootateeka bakazi babiri ku buliri katonda bwali obujja bwate bukambwe olusi n'endwadde etweyongerako bweyongezi lwa kukuŋŋanya bakatonda wamu ne katonda omulamu wadde Daliyo yali amanyi nti abantu be basinza bakatonda abalala yali ayawula katonda wa Danyeri kyava abuuza Danyeri nti katonda w'oyo omulamu ekitegeeza bakatonda bano abalala timuli mukka katonda w'omulamu gw'owerezanga bulijjo yeba ne tubikuleyo ndowooza tubikuleyo Danyeri essula ya 6 ntuuse kabaka essula teyeebase Danyeri bamusudde mu nnyabo empologoma kankusomere yagaana emmere yagaana ekintu kyonna he was misled he was misadvised and he tampered with a man of God who was totally innocent. Deep in himself, he knew the truth, but he had nothing to do with that truth. Nolwekyo omukulembeze w'eggwanga nze mutunulira katono bano abamwetooloola ne bamuadvisinga nti bw'anaasumulako ekikubo bw'anaasumulako taxi bw'anaasumulako basi abo bo tibalwale wabula ab'amasinzo bajja kulwala abo baali beetoolodde ne kabaka Daliyo ne bamugamba ono asinza katonda omulamu mutte nga beerabire ni katonda omulamu ate yagaba obulamu munnange Danyeri essula ya 6 bagikuteereddeyo ku TV kantandike na 18 gojjajja essomero ogimaleyo kabaka n'alyoka agenda mu lubiri lwe olwamaze okuteeka Danyeri mu kinnya kyempologoma ekiro ekyo n'atalya mmere ndowooza owulira Museveni ayinza okuba nga bamala okulangira byalangiridde addayo n'atalya mmere naye bannasayansi anaabaddawa so tebamuleetera bivuga mu maaso ge otulo ne tumubula olw'19 awo kabaka n'akeera nnyo kabaka akeera nnyo ng'alagawa mu Luganda awo kabaka n'akeera nnyo mu makya n'agolokoka n'ayanguwa n'agenda ku mpuku ey'empologoma agenzeewa n'agenda ku mpuku ey'empologoma waliyo ki olw'20 era bwe yasembera ku mpuku awali Danyeri n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ery'ennaku bakulembeze b'amawanga bamanyi okunyigirizibwa nga talina kyakkola n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ery'ennaku kabaka n'ayogera n'agamba Danyeri nti gwe Danyeri omuddu wa katonda omulamu olwo olunyiri lumakingi otegeere oli muddu waani wabano ba impositors abeefuula bakulira enzikiriza oba oli muddu wa katonda omulamu nti gwe Danyeri omuddu wa katonda omulamu katonda wo akonako kamakingi katonda wo si wa fellowship si wa gubiina gwe mwatandika katonda wo
gwoweerezanga bulijjo ayinza okukuwonya eri empologoma. Danyeri n'alyoka agamba kabaka nti ayi kabaka obenga omulamu emirembe gyonna, Katonda wange yatumye malayika we n'aziba emimwa gy'empologoma ne zitankola bubi, kubanga mu maaso ge nalabika nga siriiko kabi, era ne mu maaso go ayi kabaka sikolanga kabi. Kabaka n'alyoka asanyuka nnyo nnyini. Tekikwewunyisanga olunaku ekkanisa lezinaggulwa Museveni yajja okusinga okusanyuka, n'alagira okujja mu Danyeri mu mpuku. Awo Danyeri n'aggyibwa mu mpuku, so mpaawo kabi konna akaamulabwako. Ogenda kuva mu mbeera nga tolina akabi kakubaddeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omusumba ow'amazima ogenda kuva mu mbeera nga teri kabi kakubaddeko. Omukkiriza ow'amazima ogenda kuva mu mbeera nga tewali kabi kakubaddeko, kubanga Mukama tayinza kukulekerera, kubanga yali yeesize Katonda we. Lumakinge olw'abirimu kubanga yali yeesize Katonda we, ekyamugaana okubaako kyabaako, kubanga yali yeesize Katonda we, teyeesiga bantu. Kabaka n'alagira ne baleeta abasajja abo. Mungu asaasire abasayansi abo ababuzaabuzanga ensi buli lunaku, ne badivayizinga kubateeka okuteebwa, ne baddira Katonda ne bamuggalira. Kabaka n'alagira ne baleeta abasajja abo abaloopa Danyeri ne bamusula mu mpuku ey'empologoma. Abaloopa Danyeri ne babasuula mu mpuku ey'empologoma, bo n'abaana baabwe ne bakazi baabwe. Empologoma ne zibayinza, ne zimenyaamenya amagumba gaabwe gonna nga tebanatuuka wansi ddala mu mpuku. Olw'abirimu awo kabaka Daliyo n'alyoka awandiikira abantu bonna amawanga n'ennimi abatuula mu nsi zonna nti emirembe gyeyongere gye muli. Nteeka etteeka mu matwale gonna ag'obwakabaka bwange, abantu bakankanenga batyenga mu maaso ga Katonda wa Danyeri, kubanga oyo ye Katonda omulamu era omunywevu emirembe gyonna. N'obwakabaka bwe bwe butalizikirizibwa okutuuka, n'obwakabaka bwe bwe butalizikirizibwa n'okufuga kwe kulituukira ddala ku nkomerero. Awonya era alokola. Lumakinga olw'abirimu Katonda waffe awonya era alokola. Fenno bwe tuyimba oluyimba olowooza ni ffe tubitandise. Aleluya, alokola awonya, alokola awonya, alokola awonya Katonda wange. Aleluya, alokola awonya, alokola awonya, alokola awonya Katonda wange. Si luyimba, it's a reality. Waliwo ky'oyitamu obujulizi ne buvaayo obulamba. Newankubadde nga Danyeri kabaka yali amwagala, newankubadde nga Danyeri yali connected ku State House, tiyalaajanira State House, yakoowola Katonda. Okusaba kwe kwaddibwamu, gw'alina essaala z'osaba. Sitaani takulimba nti embeera yeeyongera bweyongezi Katonda tawulidde. Embeera esobola okweyongera obweyongezi Katonda alyoka alage nti asukkulumye. Awonya era alokola Danyeri 6:27, era akola obubonero n'ebyamagero wangi. Ono ayogera afuuse mukkiriza olw'ebizibu Danyeri byayiseemu byatalina kyamuyambyeko, naye nga Katonda yamweyambidde. Nsaba Katonda mu linnya lya Yesu mu pulogulaamu y'emisingi ku Mande kuno, ebizibu byoyiseemu birokole n'abatalokoka. Abagamba tebayinza kulokoka balabe Mukama byakoze, balokoke mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Danyeri 6:27, Daliyo yawa obujulizi kati agandi Katonda wa Danyeri awonya era alokola, era akola n'ebyamagero mu ggulu ne mu nsi.
eyawonya Daniel yeri amaanyi ag'empologoma bwato Daniel oyo n'alaba omukisa mu mirembe gya Dario ne mu mirembe gya Kuro Omperuzi. Daniel by the way yawangala emirembe mingi. Bw'oyiganyizibwa olw'enzikirizayo akuyiganya yafa. Bw'oba oli Katonda omulamu. Obudde buweddeyo lunaku lwa Monday. Saagala kuyisa budde kambalekera Basoloti TV ekiyingidde mutima gwo kiyingidde. Kambalekera Basoloti FM omwana omwami Steven Lumune program lindirira naye nziramu okugamba nti ekiyingidde mutima gwo kiyingidde. Guno gwe mulembe twetereze tubere ku Katonda yennyini. Ekkanisa bwe zinaabeera ku Katonda yennyini teziggalika. Bwe zinaabaza abantu bano bannakigwanyizi bayinza n'okuziggala emirembe n'emirembe. Alozias bugingo gegange Mukama abawo omukisa. Soul Television, Femunyo.